Omusayi guyise mu district ya Emubende abantu basatu bwe batemeddwattemeddwa olw'enkayana ku ttaka. Omusasi wa ffesebufu baana ba Kintu katuwa ebisingawo. Abantu basatu baddusiddwa mu ddwaliro nga batiiriika musayi oluvannyuma lw'okutemwatemwa abakozi b'omusigansimbi omu China eyasimba obuti bwa payini mu kitundu kino eky'Emubende. Abasatu abatemeddwa kuliko Elias Bulegeya, Byakatonda David, wamu ne munne Uliya. Bano batemeddwa abakozi ba kampani ya famasi ey'omu China eyasimba obuti mu kitundu kino eky'Emubende. Era nga bano basvudde ku kyalo ky'ekicuucuulo wamu n'ekyedi ky'ebisangibwa mu ggombola y'Emadudu n'ey'ekiruuma mu disitulikiti eno ey'Emubende. Bano baadudde nga batigomezebwa abakozi b'omukyayina ono wa kampani ya famasa era nga kati genda kuwera emyaka 10 mirambirira nga bali mu mbeera eno ey'okuguluba. Bano n'emmere yaabwe yonna yasaanyiziddwawo abakozi ba kampani eno ey'omukyayina eya famasa n'agiyiwa ku ttaka omuli ebitooke, kasooli n'ebijanjalo wamu ne muwogo yenna bye baadde baasiga, kwogatta n'okubirundiramu ente. Ekiro saawa zabadde saawa 10 faamu ya famasa abakozi baayo bagenze mu LC1 y'ekicuucuulo ne bayiwa ennyumba z'abantu ne batema amatooke g'abantu. Waliwo omukadde abadde ayina ennyumba namwandu ne bayingira mu nju, sente ze ne bazitwala, rediyo ne bazitwala, wufa ne bagitwala. Baatemye abantu basatu era abantu abo basatu balimu adduku poliisi. Bwe bankubidde essimu ningendayo nsanze ennyumba ziri wansi nga baziyiye, so kati enkola eyo si nkola nungi. Ekubide kya personnel siwana abadde ku poliisi ninyuga ne OC Madudu n'angamba ntagenda kola investigation naye enkola eno si nkola nungi. Tusaba RDC, DPC, DISO, chairman LC5 faamu eno ya famasa bwe bajja kutulugunya abantu kubanga kakasa nti buli munnayuganda yena aliwo addembe okubeera ku kibanja kye. Abatuuze bali ku bibanja byabwe tebagala basasula sente bafunewo balaga. Mbeera wano ekicuucuulo tuliranwa ne faamu ya famasa buli kaseera babeera batutulugunya kubyekyo tetulina bwogerero n'ekyamaani waffe agezaako okutukoogera naye biganye. Tusaba RDC, DPC, DISO, chairmani LCCB kirumu mutuyambe kubanga basajja bano buli mu wikisi bakolamo training ngeza abasirikali ng'ennyumba zibayumba zenyini zakiyekera. Tusaba mutuyambe chairmani yagezaako kubagamba bajye beyanjire baagana buganyi ne bajja. Ye manager wa kampani eno eya famasa omukozi w'omu China Kyohairwe Anna bw'atuukiriddwa okubaako ky'annyonnyola ku bisago ebyatuuziddwa ku batuuze banaategeezezza nti ye ali mu nkiiko bw'atyo talina budde bwogera n'abamawulire. Sebuufu baana ba Kintu Kironde, CBS FM, Emubende. Olukiiko olufuga ekibuga eky'e Kayunga lusazeewo injiniya avunaanyizibwa ku nsonga z'amazzi mu disitulikiti y'e Kayunga addeke ebbali oluvannyuma lw'okukizuula nti yabulankanya ensimbi ezamuweebwa okukola enguudo bbiri wamu n'okuddaabiriza lufula ya tawuni kanso. Bano basinzidde mu lukiiko olubadde lukubirizibwa omubaka wa gavumenti y'e Kayunga Moses Dumba ne basaba injiniya Robert Dret nti agira addeke ebbali olw'okuddibaga emirimu gye wamu wabula n'adda mu kugaaya ensimbi ezamuweebwa. Badde ndowooza nti yinginiya ono enkola eyokuwa ekyokulabirako yinginiya yalisoose nadda ebbali ne baleeta yinginiya omulala asobola kubanga ekibuga kyaffe Kayunga kigenda kufuuka munisipo. Akati munisipo bweberamu yinginiya afaanana bw'atyo nga byakola biri substandard bali abantu bebweru abasudani babiyita wasaka, kitegeeza nti nno ebintu ekibuga tekijja kubeera kirungi. Si kirungi kugaba ebyonerezo bibiri abasinga abadde bagamba asibibwe ate akole omulimu. Nze nandirowoozezza naye muntu nga bw'aba akkiriza okuddamu okukola omulimu ogwo ogwaweebwa ssente ezo zikolebwe agukole lwawo nga yadde tasibiddwa. Wabula abamu ku bakansala baagala Engineer Dret aweebwe omukisa addemu okukola omulimu nga bwe yali ateekeddwa okugukola olwo ng'amaze okwetonda so ng'abamu banenyezza omubaka wa gavumenti Moses Dumba okwagala okubiikirira Engineer Dret. Ensonga yaffe gye twayagala etuuse erabiseeko era obubbi bulabise. Omukulu yennyini nakkiriza nti kituufu ddala ekintu ekyakolebwa naye ate waliwo abataasanyusizza RDC kwe kumusiisiriza obusiisiriza. Ekintu ekyo tekitusanyusizza ffe ng'abatuuze wabula twetaaga okulaba ng'omuntu oyo avunaanibwa ng'omuntu kubanga essente ziyanunula zaffe zampawa musolo.
Engineer Dret ya agamye nti amazoko ogeramu ne engineer munne ku district na musubiza kumuwa ebyuma atiradde mokola emirimu nga bwateekeddwa okugikola era ne yeetondera bakansala. Where he has created them and reconnect the pipes and refund the money paid by the town council to him back. If he is not able, I will be paying that out of my salary. Musaza Kyaggwe. Abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Mukono bayisizza ebiragiro okubasuubula ebisolo ebyawaka. Ebiragiro bino bakugira okutambuza ebisolo nga tebafunye ebbaluwa ya ku kyalo gye baguza ebisolo ebyo okutaayiza ababbi b'ebisolo abadde beerimbise. Kitambula Henry nga yamyuka mbaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Mukono ategeezezza nti obubbi bw'ebisolo obadde bukudde ejjembe naddala mu kiseera kino nga twolekera ennaku enkulu nga kati anaasangibwa nga atambuza ekisolo kyonna nga talina bbaluwa ya ssentebe w'ekyalo wakusibira ku poliisi. N'abatuuze mu biyalo eby'enjawulo temukkiriza muntu yenna kutambuza nte, kutambuza mbuzi, kutambuza mbizi okugijja mu kyalo kyammwe okugitwala mu kyalo ekirala nga talina bbaluwa ya sentebe. Kabenga ajitwala ku nnume, kabenga ajitwala ku bucha, alina okuba ne bbaluwa ya sentebe w'ekyalo ekisolo ekyo gyekiva. Amyuko mbaka wa gavumenti kitambula ategeezezza nti waliwo ababadde bagunjizzaawo omuzogo okubba ebisolo nga beeyambisa mmotoka naddala ezaabuyonjo. Kale n'alagira abasirikale abakuuma mu kiro okulawuna emmotoka zonna eziyita ku nguudo okuzuula emmotoka ezikukusa ebisolo. Tegereza emmotoka ez'enjawulo zino zintwala musenyu ez'ennene kubanga tukizudde nti eriyo abazitambuliza mu mmotoka ez'omusenyu najibikako omusenyu nesigazaayo just mutwe oba na nyindo wesiza najitwala kakati abalaba babalowooza atwala musenyu mpozi ng'ekigendo ekikulu atwala nte. So twagala aba security batuyambe okukebera ku motoka zino atera ne motoka entonotono ezitambula naddala ebiseera ebyokumakya obudde nga bucya ate n'ebiseera ebyekiro kubanga ebiseera ebisinga ente zino embuzi n'embizi n'endiga batera nnyo ku zibba awongo budde bunaatera okukya oba ekiro. Musaza Buddu, ebibiina by'abalimi eby'obwegasi okuva mu bendobendo ly'e Masaka bituuse ku kukkaanya n'abasuubuzi wamu n'abasigansimbi okuva mu nsi ya Sudani okukulaakulanya ekirime eky'emmwanyi mu ssaza eryo naddala mu byalo. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior akatuwa ebisingawo. Kibenge Coffee Farmers Cooperative Society Limited ne Masaka Union beba mukubakiikiridde Uganda mu lukungaana lwa Begasi oluyindira mu ggwanga lya Sudan. Era bo batubulidde nti olwaleero gwe mwoleso ogukwata ku kirime eky'emmwanyi mu ggwanga eryo. Ssentebe w'abalimi mu kibinge Sowediserwa Ddanga asinziira Sudan eyo atubulidde nti akawungeezi k'eggulo basisinkanye abakulembeze b'amawanga agaliraanye Sudan wamu ne bamusiga nsimbi era bo ng'abava mu Buddu basobodde okukozesa omukisa ogwo okunnyonnyola abakulu ebikwata ku mmwanyi erimibwa mu kuttaka lya Buganda wamu n'ebyo Buganda byetaddewo okulaakulanya wamu n'okwongera omutindo ku kirime eky'emmwanyi. Sowediserwa Ddeera ategeezezza nti akageri kekiri nti Sudani y'emu ku mawanga agasinga okugula emmwanyi ya kuno era basobodde okuperereza abakulu okwongera okutuukako mu byalo nga Bukomansimbi okwatizaako abalimi baayo okutumbula ekirime ky'emmwanyi. N'ekigendererwa ekikulu okufuna butale kubanga kizuuliddwa nti Sudani mu nsi ezigula emmwanyi mu Uganda yeekwata kifo kya kutaano ate era ng'emmwanyi zino eza bulijjo yeesinga kumpi okuzigula ebbeeyi ennene esinga ne ku nsi z'abazungu. N'olwekyo katale ka Sudani kalungi nnyo tuteekwa okkettanira ddala katale sika ebibiina ebyokka ebiri eno wabula tuzze okunoonyeza abantu bonna abalimi b'emmwanyi ab'ennaanansi ab'emiyembe eno abantu wogerageranya ennaanansi ewaffe egula siringi 12 eno eba eri ku mitwalo ng'ebiri oba esatu. Obutale bwe buli wano kale tukozese ku butale bwa Afirika. District y'e Bukomansimbi y'emu ku disitulikiti ezoogerwako wano mu Uganda ezisinga okuvaamu emmwanyi ennungi. Kula CBS FM entegesi y'enkuuka Vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi.
Musaza kabula abantu basaba sajja kabaka mugombolola ya saba kabo kinuka batandise okugaba omusaayi mu nteekateeka ekutuluna ku olwokuna nga bwe batendereza emirimu egikolebwa obwakabaka. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti erya Ntonde Moses Byalugaba ye yanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'amaanyi g'atadde mu kugaba omusaayi ng'alwanyisa ebbula ly'omusaayi mu ggwanga. Kati njagala kukunga abantu banakinuuka, abaana bange team boda boda n'abalala buli omu abuli omuzindaalo guno, nze ndi omu ku abo abagenda okuba omusaayi era mbasaba mujje tuwe omusaayi. Kintu kikulu nnyo, kikulu ate kikulu. Akulira ekitongole ky'ebyobulamu Ssaza Kabula Mugumbi yaddeewo agambye nti abantu bangi beetaaga omusaayi naye nga teguliiyo. Ate n'abaana abato kati ate nabo nange sikyaweza wiiki ng'omusaayi teguweddeewo. Lyantonde guba teguliiwo ne wamusawoddewo nga teguliiwo. Kati neneebuuza tulaga ludda wa? Ate kyenjagala obategeeza bannakinuuka, teri agenda kufuna musaayi okuva mu nsolo, tewali akulimba. Omusaayi ffe tuyina okuwa guva mu ffe abantu, naffe ne tuguweereza bannaffe abagwetaaga. Enteekateeka ey'okugaba omusaayi eyindira mu bubuga okuli Kinuuka Nakasozi bwamulangira wamu ne Kamuseenene ne Lugalama. Olunaku lw'ekyokugaba omusaayi kwa kubumbujjira mugombola ya saba waali kaliiro mu bubuga okuli Kiyinda, akabuga akeekaliiro k'Abatema, akeekasambya n'akeekitovu. Musaza Maogola, omusomo ogw'ebyobulamu ogutegekeddwa obwakabaka nga buli wamu n'ekitongole ekya UNICEF guguddwa mu butongole ku mbuga y'Essaza Maogola. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwe bisingawo. Bw'abadde agula omusomo guno, amyuka omwami wa kabaka w'Essaza lino Muteesa Damiano Kamwaga asanyukidde obwakabaka olw'okwegatta n'aba UNICEF okulwanyisa endwadde ez'enjawulo naddala ekirwadde ekino eky'Ebola. Muteesa Damiano Kamwaga yebazizza abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo abeetabye mu musomo guno olw'okwagala eggwanga lyabwe n'okulumirirwa obulamu bw'abantu, n'agamba nti talina kubuusabuusa obwakabaka okwegatta n'aba UNICEF waliwo essuubi ddene okulwanyisa ebirwadde eby'enjawulo. Ku lwapo kino Jude Muleke Nampala w'Essaza Buddulu mu Jude Ssekkate ayogedde ku kigendererwa ky'omusomo guno, n'agamba nti gye buvuddeko mu Masaka mwazuulibwamu omulwadde w'ekirwadde kino eky'Ebola eyava Emubende nga yayita Mawogola, nga kati baagala okusomesa abantu ku ngeri gye bayinza okubwewalamu n'okubwetangira naddala ng'eggwanga alyolekera ennaku enkulu. Lumujo di Ssekkate agambye nti okugema kusinga okwonyanga na bwekityo kyebavudde basitukiramu okusisinkana abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo okwongezayo amawulire gano kubanga obwakabaka abantu mu kiseera kino bwe bakkiririzaamu ennyo. Aba UNICEF bakiikiriddwa Dr. Sara Acheng awamu ne Okria Godfrey, era nga omusomo guno gukyagenda mu maaso wano ku mbuga y'Essaza Maogola. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano e Maogola. Musanza Buduna te abamu ku balimi b'emmwanyi mu disitulikiti y'e Kalungu batandise okwongera omutindo ku kirime eky'emmwanyi, bakikolamu ebyamaguzi omuli n'ebyokwewunda by'abakyala, ne basaba gavumenti bakwatireko. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga bino yabirina. Tusuubira Henule abeera mu tawuni kanso y'e Kalungu y'omu ku balimi b'emmwanyi mu kitundu kino eky'e Kalungu abeesowoddeyo okwongera omutindo ku kirime ky'emmwanyi. Mu kiseera kino omulimi ono emmwanyi zino azikolamu eddagala ly'amannyo ssaako ebyokunywa eby'ekika ekya energy drink, era agamba nti bali mu kaweefube ow'okukola ebizigo ebya lotion okuva mu mmwanyi zino. Bw'atyo Tusuubira Henule ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeeza Mikutu nti ng'oggyeko kaawa emmwanyi zisobola okuvaamu ebintu ebirala bingi singa zongerwako omutindo, olw'omulimi waazo n'afunamu ensimbi ezeegasa. Bw'atyo n'asabye bannakalungu banne okussa mu nkola ekiragiro ky'obwakabaka ne gavumenti okwongera amaanyi mu kulima emmwanyi. Kyokka ono asabye gavumenti eya wakati okuvaayo eyambeko abantu nga bano abagatta omutindo ku mmwanyi ebafunira ebyuma eby'omulembe omulimu gwabwe guno bagukole bulungi. Erinnya nze Tusuubira Henry, amanyiddwa nga Super Chemical, nasinzira wano mu Kalungu Town Council. Nina essanyu lingi nnyo tegeeza eggwanga nti emmwanyi eno tugenda gigattako omutindo, n'olwekyo nkubiriza abantu b'omu Kalungu District yonna okutwaliza awamu okulaba nti nno baetanira okulima emmwanyi ate awamu n'ogiteeka ku mutindo ogwo gwetaagisa, tulabe nti tusobola ogikolamu products zino ate zitutwale okuva ku makolero gano agasunsula obusunsuzi emmwanyi ne bajjako akakuta ate tubeere nga tukola amakolero
agesigamye ku bulimi nga tufulumya products. Noolwekyo nkubira gavumenti omulanga okulaba nti ne tukwatizaako wakati mu nteekateeka eno tulabe nti tukyuse eggwanga. Gavumenti tugisaba ebeerenga ewagira emirimu gyaffe naddala mu kukola research awamu n'okulaba nti no tufuna ebyuma ne structures ezitusobozesa okukola emirimu gino bulungi n'obukugu expertise eyo okuva mu bakugu oluusi abatusingako. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Musaza Kyaddondo ng'abantu basabasajja Kabaka ne bannayuganda bonna beetegekera okumalako omwaka 2022 enteekateeka y'ekivvulu enkuuka y'omwaka vvimba etandise okubaamu ebbugumu. Olwaleero kampuni etegesi enkuuka y'omwaka guno yaluba events ekakasiza ebifo munaabeera abantu b'omutanda nga 31 December mu Lubiri e Mmengo. Moses Rubulu akulira Luba Events ategeezezza nti wateekeddwawo ebifo ku mulundi guno ewanaasimba motoka zonna munda mu Lubiri era enkuuka eno yakwawukana nnyo ku zonna ezizibaawo ng'abantu bakozesa omulyango gumu okuyingira era akakasizza nti ebinnonogo bingi ebiteekeddwa mu nkuuka ya luno nga n'abantu abalina enkeeka ku mibiri gyabwe babakendereza ku bisale. Era nnyongera okubayita abantu baffe bonna. Era enteekateeka zonna ziri mu ggiya nga bw'olabye olubiri lwonna lukyusiddwa era twongera kukubiriza abantu bannange mwenna nti abagenda okujja mu lubiri mu enkuuka mwenna tugenda kukozesa omulyango gw'omundeebe wabeera omwoleso. Era njagala kukubiriza abantu mwenna abalina emmotoka zammwe, emmotoka temuzireka ku street tubeegayiridde, emmotoka temuzireka ku petrol station tubeegayiridde. Tuteeseteese abantu bwe mugenda okuyita awalungi awagazi awazibu era ogenda kufuna chance ey'okubyako ebikifaananyi mu studio yaffe ate ng'ebifaananyi ebyo byabwerere ng'oyingira. Enkuuka tekyuse era enkuuka eno kugiyingira mutwalo. Naye ekyeyongeddeko kyokka nti gwe omulema oli wa 15, gwe omulongo ofaanagana ne munno oyingirira 15. Mumbera yi muruba events Moses Rubulwa waruba events akoda abantu bonna okweyiwe wankulu kuku ku lwokusatu sabiti ejanga 14 okutongoza enkuuka nga bayise ebivvulu era nga bakuyingira ne mulubiri. Era nnyongera okubayita abantu baffe bonna, abantu basabasajja mwenna, nnyongera okubayita okuva mu bitundu ebyenjawulo okubagamba mujje tubeerewo nga tukola olulumba sebalumba olw'okulumba mulubiri nga tulonchinga enkuuka yaffe. Enkuuka vimba tugenda jiro nchingo olwo kusatu ngenda kuzomezi 14 era tugenda kutambula ne timu yonna okuvira dale wankulu kuku tuyingire mu nkuuka era bwe tunatuka mu nkuuka grounds tugenda kuba ne abameganyi abagenda okubanga begeza mu nga bawominga era enkoona zigenda kunywa mu lubiri ku saawa 4. Amyuka ssentebe w'olukiiko olutesitesi era akulira ebyensimbi mu kitongole ekya Kyabbasa Christopher Bajjabayira akakasizza nti Kyabbasa neetegefu okuteekateeka enkuuka y'omulundi guno ng'esukkulumye ku zonna ezibaddewo. Enkuuka vvimba enteekateeka zigenda mu maaso era buli kimu kiri ku mulamwa nga bwe tulina okukitambuza. Ennaku tuziraba nti zikendedde ziggwayo naye tukakasa abantu ne tubasuubiza nti nga bulijjo CBS tejja bajjuza enkuuka gy'eri nga 31 mwezi guno gwennyini mu lubiri lwa Ssaabasajja Mmengo. Mu lubiri tutandise okuteekateekayo era emikolo gyonna nga bwe gigenda mu maaso tujja kuba tugibategeeza naye nga ekituufu kiri nti yo enkuuka gy'eri nga 31 era tugenda kukomya. Okuyingira mu nkuuka y'omwaka guno vvimba kwa mutwalo kumugoka. Nga tukyali mu Ssaza Kyaddondo programu entanda ya Buganda n'antagwa buwomi etuuse weyawulira abalenzi ku basajja olw'amateeka n'obukwakuliza ebyongeddwamu ebinnonogo nga kaakano omumeganyi bw'ayita wakasanka ekibuuzo ne kimumegga akeekyulwako akabonero. Sozi Steven Sewanonda muzzukulu wa mukalero omukwanaganya wa programu eno agamye nti amateeka gano gongeddwamu okwongera okukakasa nti guno omutendera si gwa kubalaata buli ayingira mu ntanda ayina okujja nga yeesibye bbiri. Banono bwe bagenze wookya mugenda kukulira kye bayita obulumi n'okunyumirwa kuba bagenda kuwanduka ka tugenda kuzannya ne bano okumala mirundi mukaaga tusigaza abameganyi 12 12 bwe tunaabaweza tutandika okuleeta bana bana mu programu okumala ennaku 3 nga tusumusa 2 tusuula 2 olwo tufuna abazira omukaaga mu studio wano betugenda okutwala mu maaso g'empologoma tubabuuza ebibuuzo tufunemu omuzira mu bazira omukaaga. Bana fenecho ge mawulire agesaawa eno tuli ku Kyabbasa tunaddinga nedda.